Zezo cooperative banka Museveni ze yajjawo eza traders unions. Kubanga yeta yagala bantu kubeera empowered. Tajja kubatambuliza ku ntoli zaabwe. Emini ku ntoli ze. Anyumirwa nnyumwe buli mugawa government yetu yambe government yetu yambe. Government ejjawa sente. Ezijjamu mwe. Kakati mwe bwe muga mbandi mwekolemu obukulembeze obwo. Ekyo kye bayita okweddiza obuyinza. Bannayuganda abamu bakugamba nti okufuna federo tusooke kukwata buyinza. Naye n'obuyinza tabumanyi wawe buli. Kuba singa tumanyi wawe buli. Kyagulanyi mpozi yabagamba buli mu State House. Kati Museveni bw'aba taliiwo kiki ekikufuga. Era obwo obuyinza obuli mu State House oba aba agenze nabwo n'anyiga limooti erigyali. Okwekolamu obukulembeze bwe buyinza. Museveni yasigaza obuyinza kuffe oba ya monopolizing obuyinza kuffe kusigaza bantu ba wansi nga balina ku control. Kyova olaba abeera agamba. Mwe muli eno waggulu mulekaana. Oye. Nze nkolera hansi. Okanyo nkolera hansi. Yimwe mwikara ukwegura. Oye. Kuba yamanyi obuyinza buli eyo. Era yenna akimanyi nti anaazuukusa abantu abo. Ne bukya ku makya nga tebamuwulira. Nga tebakaaba gavumenti etuyambe. Ajja kusibamu ebibi ebyanguwa. Agambye nti wanyo waawo abantu kati bazuukuse. Singa mmwe mwennyini musobola okwekolamu omulimu ne muba ne ssente. Ne muba n'ebyetaago. Oba ne mwetuusaako ebyetaago byammwe. Awo musobola okuteeka gavumenti ku nninga. Oba nammwe ne mugizza ku ntoli zammwe muti. Kubanga eba ekimanyi nti with it or without it, you can survive.